Zeba Sir Emmanuel, amujebale, chemukola, nsubira muri bulungi, obulamu bugamba ki. Nabagamba ko nti ekisabo kigenda kugulawo nga lumu okutoba. Tuyina Rose Construction Musical, ye sponsor waffe, Edgar Wycliffe yatematema ebifaananyi bino. Mbeera okubanga kutuusaako nze Waswa Emmanuel nga bulijjo. Muli mutyamu mwenna gye musinziira mwe olina kandike mutuwane kutugoberera mukolo mulimu gw'amaanyi. Nabagamba ku nsonga z'ennyonyi tuzigenda kuddamu zitambule passenger flight okitegeera. Ezamu abatambuze vakuva babere Kampala tegeeza mu abatambula mbiraba wano kati Civil Aviation Authority ekitongole ekikwatagana entambula z'ebyennyonyi mu ggwanga bafulumiza schedule n'entambula engeri ennyonyi zigenda otambulangamu bingi sisobola byamalirayo naye gwe naagala otambula in the coming future okutandika nga lumu oba osuubira otambula ngewamu wagule airport egenda kuba nzigula eyaffe eya wano mu nsi mwoli. Ojja genda ku page za aviation, ojja genda kumikuta egy'enjawulo, ndozeeyo ku Calvin Kayanja, ndabyeko bino ebintu by postings, engeri enjenje zigenda okutambula mu sofa. Bwe tunula wano obulungiko, sibiraba bulungi naye, kanetegerezeemu kwano katini. Waliwo wano kye ndabako kigamba nga lumu, I mean kumande, kumande ndoza ngokugwa engenyeza zotambula, ndabawo olwo abava Doha bajja kugira mu Qatar Airways n'essaawa zino bazitaddeko zibasuubira otuuka n'ebirala. Ndabako NBO oba kibuga ki ekyo? BGM. Mugamba Bujumbura, ndoza Bujumbura bajja kutambula Uganda Airlines. Ndabako Juba ya Uganda Airlines. Deni eteri abalala bajja okuvaawa Kenya Airways ejja kutambula BGF. Addis Ababa Loza, Ethiopian Airlines, Jakuja, Abewa, Chigali, KDL, Waiwa. Kwekama, Ababera Mubitegera, Muso Okumanya, Ntioba KDL, Shitegeza Shino, Oba Shino Shitegeza Shino, Oba Shitegeza. Nenga list, webiri wano, Bidaga, Okuva Mande, Wenda wa flight, Sezigilo Bero Kuna Kore Mande, Walo flight, Yemu, Bili, Satu, Inyatano, Mkaga, Musambu, Mnana, Mwenda, Zili Mukumi. Almost every day, tujja fanya flights nga 10-10 ku kisaawe ezigenda okubanga ziyingira wano. Kitegeera Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ne Thursday. Then kandabe wabalaki Friday iniraga, Saturday weziri Sunday. Bajja kwabalaga first phase, entambula esooka, week esooka, gyeyize empapula zenyina ennaku omusanvu ezisooka okuva ku Monday okutuuka ku Sunday ng'ennyonyi ziguddewo nga lumu. Mwennyonyi list weri. Almost bikana ko nyonyi nga 10-10. Era ebitabo ebyonyi ebigenda otambula nabyemu Qatar Airways, Kenya Airways ejja kubetambula, Uganda Airlines ejja kubekola, Air Tanzania ejja kujja ku Mali. Then ani fly Dubai ejja kujja ku Mali, Rwanda Air ejja kujja, ne Royal Dutch Airlines ndoze niyaba Netherlands kati Somalia otambuliramu. Era still ku Tuesday nawe bakulaga Turkish Airlines ejja kujja, ne endala zonna zijja kujja zi Qatar nani. Then Emirates ku Tuesday ejja kujja. Then ku lwokusatu ndabamu omupya Brussels Airline. Then n'abasigadde abakadde bensomyeko waggulu bajja kuba aba fly Dubai n'abalala. Friday ali mupya akyali mu Thursday sirina mupya gwe ndabamu okukitegeera. Then Friday omupya gwe ndabamu ajja kuba Egypt Air, ennyonyi ya Egypt ejja kujja n'endala ku listi kwezirige zibaddeko zonna ezaffe ezabulijjo zemmanyi. Then ku Saturday ennyonyi ki empya gye ndaba olwo gye bayita Taco Aviation ejja kutambula ku lwomukaaga. Then n'endala ezibadde ezabulijjo kati ku Sunday mu wiiki esooka kanabe ku Sunday mu wiiki esooka zonna zijja kutambula ezitambudde mu wiiki ani omupya alimu bafulemire sonda mwe bali Ethiopia mwali Qatar mwali Kenya Airways Rwanda Royal Dutch. Kwekamba ennyonyi ze mbasomedde zonna almost flights zonna Fred yasana bakulaba mu first phase Etihad sigiraba mu ku first phase naye abasigadde mbalaba ba Fred Dubai mwe bali Air Tanzania mwali Qatar Wadis Airline Ethiopia Taku Brussels Royal Dutch n'endala ya Uganda zonna zigenda kwazikola. So kati genda ku mukutu ubeera omuntu omugunjufu omuyivu ne mutusumbuwa ogende ku internet gye mugula tickets ezo omanye ennyonyi ki eyingira e Uganda ku nnaku ki lwe wandyagadde okuyiga owa kitegede
So that is the situation. Zero semana. I'm going to go back to the